ensonga ya Mujahideen Ssaanya ensonga tuziwulidde, buli muntu kati y'emboozi emuli ku mumwa, naye nno ekyo kibadde kisuubirwa kubanga si ye yekka akozeseddwa ensobi mu gavumenti eno okuyisawo ebyayo. Ffenna tukkiriza nti Mujahideen ono ne banne tebalina musango era baakwatibwa mu kampeyini ez'ebyobufuzi mu kiseera ekyali kirangiriddwa akakiiko k'ebyokulonda. Baakwatibwa gurupu y'abantu bangi nga tewali n'omu alina kyakulwanyisa, era baatwalibwa mu kkooti e Masaka, kkooti yabawa beyiro ne bateebwa, naye baddamu okuwambibwa gavumenti ey'abayeekera ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni ne batwala. Era bye twasembeyo okumanya nti enteekateeka zino n'empuuga yazirimu okusinziira nti abantu bonna abaakwatibwa abaali e Kalangala mpuuga baamulekayo, yajja yekka era n'asigalayo yekka. Naye nekigambibwa nti oluvannyuma lw'ennaku nga 3 ezaddirira nga amaze okukwatibwa yalabikako mu lukiiko ne Museveni mu woteeri emu ku nsonga ze zimu. So tulowooza nti abaana bano abaasibwa, abantu ababuzibwawo, abattibwa, byonna Museveni n'empuuga babiri mabega. Kaakati nga tumaze okukakasa nti teyalina musango oba tebalina musango, ffenna tukkiriza embeera y'okutulugunyizibwa mu kkomera, nga embeera gy'obeeramu bakuterawo essuubi ne bakkakasa nti togenda kuvaawo wano ate nga bakutulugunya mu kyo nti oluusi oyinza okuwalirizibwa n'okkiriza emisango gy'otaza. Kyova olaba bagaana omuntu yenna okutwalibwa mu kkooti ng'atulugunyiziddwa, era ne beyiro ejjirako ebyo byennyini nti oyinza okukwata omuntu n'omunyigiriza n'abulako wayogera, naye bw'agenda mu kkooti asobola okwogera ebituufu. Kinajjukirwa omukyala Kiiza eyaliko Loop, yali mukyala wa FDC, mukyala w'e Kasese, yakola statement emabegako wano endowooza emyezi giringa 2 mwaka oguwedde, n'agamba nti bwe baali bagezaako okulwanirira abantu baabwe abaakwatibwa gavumenti ya Museveni, bwe baakulemberamu Ereru n'omugenzi Kaweesi ne bagenda ne batta abantu b'e Kasese mu Kirindi ate ne bawamba n'abalala. Abaasigalawo nga balamu Kiiza agamba nti baatuuka ekiseera ne balagira abasibe bayimirize ababawa obuyambi oba ababadduukirira okuva ebweru, era state ng'egamba nti babawe abantu baabwe oba baloya baabwe babawolereze, era ne bafuula Bakiiza ne banne nti bebe obulabe okusinga gavumenti. Era bwe gutyo bwe gwali, abasibe ne bagoba abantu abali bagezaako okubadduukirira, era gye byaggweera baamala ne babata, naye nga babakkirizisa era emisango okuva ku kiifu waabwe kabaka waabwe w'Abakonjo. Wabula kigambibwa nti Katikkiro w'Abakonjo na katakyali mu kkomera kubanga yagaana emisango egyo. Mu ngeri y'emu twawulira Betty Nambooze bakireke, era n'akola statement ye muntu bwe babakwata ye ne Mayiga ne Sseggona, era babayisa mu mbeera eyo nga babagamba nti bakkirize balumirize Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro yaliwo mu kiseera ekyo nti babawa emmundu babakozesa babateeka mu ntale ez'okulwanyisa gavumenti ya Museveni. Babiri baakigaana era bwe bagenda mu kkooti, Mayiga kigambibwa nti ye n'engeri gye baamuyimbulamu ye teyayitako mu kkooti, Kayihura yamuyimbula. Kati bwe nayo tubigatta tutunuulira embeera Ssaanya gy'abadde ayitamu, byonna byayogera si yasoose okubyogera. Tujjukira omuvubuka erinnya lyenvudde mu mutwe naye yatulugunyizibwa gavumenti eno, naye bw'amala n'addukira ku kitebe kya Nuupu nga bamwokyeza paasi. Ayogerera amagye ga UPDF aga Uganda, Felix Kulaije, n'akwata omwana oyo n'amutwala mu mawulire n'amwogeza ebintu ebitaliiyo, era n'amugamba nti bajja kumuyamba bumwe buli kimu alumirize nti aba Nuupu be bamukolako obulabe bwo bonna bwamulabikirako. Era omuvubuka najja n'abyogera, naye bwe yamala naye yennyini yavaayo ne yeetonda newankubadde agamba nti era akyali mikono gy'abantu abo baamusalako, kyokka obuyambi n'ebisuubizo bye baagala mumuwa tebatuukizanko na kimu. Omuvubuka anvudde mutwe munaamujjukira bangi. Waliwo mujjukire abantu abaakwatibwa mu kutega bbomu. Waliwo omusajja yali musajja musiraamu ndowooza ava bitundu by'emukono awo, si kyamujjukira, ennyali nvudde mutwe emyaka giyiseewo. Omusajja yatulendinga nnyo mu mawulire, gavumenti bwe baamutulugunya ennyo ne bamuwaliriza nti muyeekera oba yatta, ndowooza yatta Kaweesi oba bwe babiteekawo nti yatta Kaweesi. So bingi bye tulabye, abantu abafudde bakubye amasasi nga tebalina musango, abasiraamu abaki. So gavumenti ya Museveni y'obuyeekereza ebikola. Naye kiki twagala okugamba abantu nti embeera Museveni gy'atambulizaamu eggwanga, bino ebintu bimala bumazi bannayuganda okusituka ku makya ne mujjawo Museveni, kubanga akoze ebyambyone bingi nnyo ng'ayisawo alumya abantu, naye ate n'alumizaako n'abo abatakoze ebintu ebyo. Kati ekyokulabirako battanga abantu abakyala abajjukira ebitundu by'Entebbe ne babatta ate ne bamala ne babasokotamu
emiti mu bitundu byabwe ebyekyama tulabye ebijambiya n'ebyasembayo byakwata Segirinya okutematema abantu abatalina musango naye ng'olina kintu ky'otagetinga nti oyagala okwate Segirinya omusibeko omusango omunyigirize alumirize Bobi Wine nti yali mabega w'ebyo kakati ebyo tubitegedde so Sanya oluusi tusobola okumwegereza wabula ekizibu kyalina Sanya ng'oyo omuntu nti azze akyukakyuka nnyo mu bigambo bye ate teyayogera mulundi gumu naye yatuula nnyo ku TV ku radio ku social media ng'asaasaanya message eno wabula kinajjukirwa nti Sanya ono era yalabikako mu katambi nga ava mu busiraamu ng'ayingira oburokole naye programu ya leero era ekintu kyakomyewo n'akyegaana ye kennyini n'ategeeza nti yakomawo mu ddiini y'obusiraamu era musiraamu kati ebigambo bye biraga nti kale tukkiriza olw'okuba nti waliwo bangi abayise mu mbeera gy'abaddemu oba gy'alimu tukkiriza ebigambo bye nti ekiseera kituuse n'ayogera amazima wabula ekizibu ekiriwo nti tusobola kugenda mu maaso naye n'amaanyi mangi olw'okuba nti ate era waddamu n'aba nti asanze embeera emunyigiriza era akyasobola okukyusa ebigambo bye so Sanya yeetaaga obuyambi yeetaaga rehabilitation yennyini ng'omuntu era naye yakyogerako nti yeetaaga rehabilitation mabegako awo so tulowooza nti bannayuganda kati basaanidde okuva bamuyambe naye ekirala tulowooza nti kati mu kaseera kano ekitongole kiramuzi kiteekeddwa kati okuvaayo ku nsonga zino ebitongole by'eddembe ly'obuntu bisabiddwa bive bukuukubira bannaddiini ne bakalicho leaders ensonga eno ebakwatako nnyo kubanga kati otwogerera ebintu bino Museveni amaze okukola byonna ebintu byonna biyise kati akomyewo n'amateeka okugamba nti kati aweze ye ng'omuntu nti aweze police bond eteekebwawo constitution naye akimanyi aweze beyiro bagimase Wanyana ne Segirinya n'abantu abalala bangi bamye beyiro naye nga tebalina misango ng'emisango gy'abavunaana gavumenti yagiza kati ensi bw'eba ng'etuuse ng'eri mu mbeera bifaanana bw'eti tewali nsonga yonna egana bannayuganda kusituka tugambe nti ekimala kimala Museveni genda kati ekizibu kiri kimu Museveni naye abantu bonna batunulidde Museveni bonna batya okumugambako kubanga nti buli muntu atudde mu ofisi w'atudde agirimu nga Museveni yagimuteekamu abatudde mu bitebe by'eddiini ebinene Museveni yabateekawo twasobola mugambako abatudde mu bwakabaka bakatikkiro bonna Bunyolo Buganda Busoga okujjako waawa Wekasese yagaana Toolo bonna Museveni yabatuzizza mu ntebe kati amaloboozi gaabwe ne gamba nti gaali compromise tebasobola kuvaayo naye ng'ensi ewabye therefore buvunaanyizibwa bwaffe kati okuvaayo nga bannayuganda tusitukire mu mbeera efaanana bw'eti bwe tuba nga tusobola kukola kintu kino ne Mukama tagenda tusaasira kubanga ffe ffennyini twekozeeko ensobi ng'ensobi bwe batulabawo naye tusirise omuntu atukolako ebintu bino muyaaye naye akimanyi nti muyaaye bwe mugera ku makya ne mugamba tukugobye tasobola wadde okubeera olunaku n'olumu so ebigambo bya Sanya bingi nnyo kati njagala kugatta ebigambo bya Sanya embeera gy'alimu tutunuulire ne violence eri mu kibuga Kampala oba mu Uganda nga gavumenti efandinga n'okuteekateeka abayimbi ne bafuula bagganga sita kakati insecurity eri mu ggwanga ene bwegenda mu maaso tugenda kuba twekozeeko suicide ffe nga bannayuganda naye nga ffenna tulaba ate twogera nnyo ku social media naye ekirala kituuse tuve mu ddembe kubanga bano abantu tutabaanukule n'amaanyi ffe tugenda okufuna ekizibu kati abayimbi bafuuse bagganga naye bamaze okufuuka bagganga balina ekintu kye banoonya Mpuuga Mayiga Balamu Muhoozi Sale Museveni ne Damulira n'abalala nti ekintu kye bakola ku ssaawa zino banoonya kuteeka ggwanga mu katyabaga kyokka banoonya okutagetinga omuntu omu Bobi Wine kyenkakasa nti tebalina bagenda kumujja kubanga bino byonna bakola tebalina ngeri gye basobola kumakisesinga nti yabasookayo dda ne bannayuganda ne babasookayo kakati ku makaseera kano babadde bategeka ekivulu oba ebivulu byabaddewo mu lusooka omwaka abaabitegeka ba Abitex n'abalala balina ekigendererwa ekyokutondawo violence eno era ne baleeta abantu mu bugenderevu kubanga omwogezi wa poliisi yagamba nti tuweze eggaali mu bikujjuko bino naye twalaba Bebekulu Palaso Irene Skin nga baleese zibayita eggaali za bagganga era tuwulidde nti waliwo n'omuntu gwe baakuba ekiteebezo okuba nti yafudde abalala balina ebisago era ng'omwana oyo Irene Skin yayogera n'agamba nti obanga tusobodde okuba bali mu lubiri ng'ali mu kivulu ekirala olwo ekyali somawo bakulu emityana naye ate bano banaakola batya era n'aweera n'awooningira n'alabula nti oba abakozi be batu kati ate beetegeka ekigenda okubeera mu campaign amaanyi bagajjawa poliisi ensonga eziyita bbali bwe bawandiisa ekiwandiiko kati sayiningiddwa bavaayo mutugenda kubakwata tewali gwe bakutte tewali aguddewo omusango Mpuuga ali enaawera mbw agenda kugenda kuyamba Irene Skin kubanga balina endagaano era nga bamuteekateeka aleete obuvuyo kati poliisi ebeeganye abategesi b'ebivulu babeeganye Balamu yeeganye onani ono wakati akasonga abe Businguzi abeeganye n'abalala babiganye naye nga temu kubiteekateeka babadde bonna naye ekibivuddemu consequences zibivuddemu basigadde bokka kati awo tulina okutunula ennyo ekibinja kino kirina ki ekyokubiri tutunuulira abayimbi abaatwalibwa ne bagenda Salimu Sale okumala ebbanga kumpi lya myaka 2 nga bakulembeddwa Kenzo Salimu Sale yabagoba n'abawandiikira ebbaluwa naye ne baamala ne bagendayo physically era n'abagobera ku muzindaalo mu lujjudde lw'amawulire
kati kitegeeza nti abantu bonna be baatwala oba be baasika be balowooza nti bagenda kulwanyisa Bobi Wine bakitegedde nti tebakyalina mugaso. Omugaso gw'abatwaza teguliiwo. Kubanga balowooza nti banaakola bye bakoze bajja kunyigiza Bobi Wine atendewalirwe abe mu bintu bino. Naye ate eky'ennaku nti kibakola kisigala ku bo. Bobi Wine asigala alinya bulinya waggulu. Kakati bw'ogatta ebyassaanya, ogatte eby'abayimbi, kakati ogattireko emisango gyonna zibaawo Museveni talina buwanguzi. Nti olw'okuba ensi abaaliwo nga tebasobola kumwogerako nga rediyo zonna zaabwe TV zonna zaabwe kubanga osanga TV za bapasita za kereziya za kanisa za muzikiti ne rediyo za Bwakabaka naye nga ate abazituddemu aba controlling ebintu ebyo byonna baateekebwawo Museveni mu bifo ebyo. Now tulowooza nti kati ekiseera bw'abanga Mujahideen avuddeyo n'ayogera bino byayogera finayo tukakasa nti ayogedde amazima ne tulaba Olivia Lutaya nga yavaayo n'ayogera straight, so tugenda kati okuteekawo embeera okuwaliriza abali mu cultural institutions babayita batya religious leaders tubalabula omulundi ogusembayo. Njagala kubalabula omulundi ogusembayo nti ensi weeraze nga mutudde ebigenda mu maaso nga mubitunuulira nga mubisupportinga naddala nnyo gavumenti y'Emmengo ng'etuddemu abasajja bampuuga basegona babedi bwanika bamayiga n'abalala simanyi bonna bakawuki baani abo. Tulina okubawa warning ensembayo nti bwe kijjanga nga kituuse mu kiseera kyammwe nga mugenda okusasula ebyemukoze ensi ya Uganda okunyigiriza bannansi ng'eggwanga muliwo Omunyarwanda, mbasaba obutasaba kisonyiwo. Olwaleero Mujahideen yakisabye talina maanyi gonna naye mu bbanga ettono lino yavudde mu Christmas ategedde nti ensi yakola ki akisabye. Naye tulowooza nti nammwe mwandibadde mukola kyekimu mwe bakalitio leaders, religious leaders, bapolitician, ba human rights, abapoliisi, ab'amagye, abakoze effujjo ku bannayuganda. Ekiseera muveeyo ekyamazima temukyalina buwanguzi. Kyenkakasa temukyalina buwanguzi. Singa obuwanguzi bubaddewo abayimbi ku ssaawa zino bandibadde bakyali wasali musale. Fangoni n'ebintu bye byonna bibadde bakola byonna byandibadde ku ssaawa zino ng'ali favored naye buli muntu amwegaana. Kaakati gwe nange Mukama bawo omukisa. Mpozi n'ekirala Sanya ayogedde ku masimu agamukubirwa bayisa abamilitale nti baagala agenda abatwale ewali zitanka emmundu n'ebyokulwanyisa. Naye agambye nti ebyo byonna babimutendeka babimutuuzaamu bwadde bweru asobole okubyogera. Naye tujjukire nti ASP Asiimwe Bible and Politics yatandika okusomola ebintu bino ng'abaana bano bakyali basibe. Era n'atubuulira nti babataddeko akazito mu kkomera gye bali bakkirize emisango. Najja ng'atuwa updates ku baana bano bali mu makomera. Naye bwe era nnyonnyola ebigambo bya Asiimwe yatugamba nti bagenda kubata naye nga balina ebyokulwanyisa bye bagenda okuba nti baabiziika awantu bibenga ebikaddiwakaddiwa bano ne baviira mu kkomera nti abatwaleeyo. Era yayogera mu bitundu by'eruweero n'ekalangala nti bagenda okuteeka ebintu ebyo. Era enteekateeka eyo nesigala bwe babateera naddamu n'agamba ekintu ekyo nti bamaze omuteekateeka era bagenda kumulambuza owali ebifo ebyo bye bagamba nti baziikamu emmundu oba ebyokulwanyisa. Kati olwaleero Sanya akyogedde bulambalamba nti bamubanja tanka n'ebyokulwanyisa naye nga kyayogerako kati emyezi gibadde ng'ena emabega. ASP Asiimwe Bible and Politics wire yayogera ekintu ekyo n'akiddiŋŋana nnyo. Olwaleero message yino evuddeyo. Sanya akugamba nti emmundu n'ettanka na biki amasasi byonna baamugamba nti babizika kati baagala ate yennyini agenda bibalage banonyezeeko obujulizi. Mu ekyo waliwo ne ttiimu endala eyagala okuzimba ekyebisiyaga mu ggwanga ekulembeddwa ndowooza abali abanuupu bano bampuuga abedi bwanika bambate kamwa n'abalala naye ttiimu weeri. Naye ebigambo Sanya byayogera byonna emisango egyo emyaka gye maamala mu kkomera egyo emyaka ena gavumenti yalema okuleeta obujulizi. Yo yennyini ng'ebakutte nerema okuleeta obujulizi wabula kitukakasa nti babaleetera magazini emu ate mu bagenda bugenzi bagifunira amaka g'omuntu omu era nga twala bakola bodyguard wa Bobi Wine ne bamusulira ennyota awaka. Kati waka gavumenti yabulwa obujulizi emyaka ena ne babawaliriza bakkirize emisango basooke babasonyiwe. Kati kiba kitegeeza nti bino byonna Sanya byayogera bibadde byabwewusa era nga buli muntu yenna abiraba kubanga omuntu n'ogamba nti Bobi Wine yatutumanga tugenda twokya ekibuga yennyini talina bujulizi. Tukume emipiira mu kkubo talina bujulizi. Twabba obululu talina bujulizi. Yennyini ng'omuntu eyabyogera kati nga yalinga yamugamba yalinga alowooza nti bw'anaabyogera bijja kuba bikomyawo nga bikoze eki nga biwedde. Kati olwaleero omuntu akubuuza nakugamba naye Sanya n'ebimu abyogera naye nga yali mukomera twabba obululu naye nga ali mukomera miliyoni 2 ez'obululu. Kati miliyoni 2 ez'obululu wazibba baakukwata n'okuteekako ogw'obutujju olina ebyokulwanyisa ate omuntu omu n'akukwata n'akuyimbula ate okomewo ojje mu kampu olonde oddeyo naye ng'obbira Bobi Wine akalulu. Totally madness. Era kyenkakasa nti ku luno
ndoza ani balamu fulufiga nabali munteka tekeno bonna abali mabega wa kino kyo basanye bave betondere gwanga kubanga kisuse ku busiru nekifuka ekyobujega niye kinewisa ati bannayuganda bitundu denga bya kisazi we wawo obulimba batadde kungulu ati nabona kutambula bakutya nokogera abantu bakutya kuba bino nabya buswavu gye bali natwe tubalikana babiyimirirako bajja kuloza tetutegeera so ensi eno kujjayo omukono gulamula naye omukono gugenda kulamula ensi eno tukugenda kuva walala gwina kuba mufefe nyini abantu so tusituke tulamula abantu bano mukama bawo mukisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddua nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutukataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku ddua okubeda nedda eddua zaabaawo eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.